Abantu bangi nnyo abalina ebizibu eby'enjawulo naye nno ku luno olunaku olwaleero nkuletedde eky'enjawulo nkuletedde obulamu bw'amaana mulenzi Ssempijja nga mu butuufu bw'owuliriza emboozi ye oyinza obutasigala kye kimu omwami ono asula ku kibanda ekiraga fil ate ng'era embeera ye si eri awo ennungi ennyo yafuna accident kale no bw'atyo okugulu n'abeera nga tali bulungi nnyo njagala kutegeeza nti embeera gyali mu mbi nnyo wasula asula ku lubaawo talina bujjanjabi buli awo bw'amaanyi bwafuna nga ne pain killer emubula ekyokulya tewali ekyokwebika tewali kwegamba n'ebikozesebwa bya bulijjo mu bulamu tabirina nkusaba owuliriza emboozi ye otegerere ddala era otegeere nti ebintu mu butuufu byo bizibu kyava kuki okubeera nga ali mu mbeera bw'ekyo siyinza kubulya bisingawo okujjako ye nga abyogedde wabula nsaba obeere ku program otegerere ddala era omanye lwaki omuntu eyazaalibwa ng'ayina abantu be asobola okubeera mu mbeera bw'etyo bwebe nga gye bali kiki kye bakoze ate bwe baba nga tebaliiyo ffe abagenda okugikola program oba mmwe abagiraba kiki kye tuyinza okukola osobola okulaba nga tukyusa obulamu bwe neyungako tugenda tusinkane mwana mulenzi Ssempijja Ronald ate atotole embeera gy'alimu abatalevuga bwe nkutegeezezza nti munnange tugenda kusinkana omwami ono Ssempijja Ronald saawa eno yennyini nti naye agenda kuba ate atubuulira ebisingawo lwaki tuli wano program ebintu bizibu yaba forward oba omutawanya bwatandika butya Ssempijja nsanyusa okulaba kale nnyo oli otya ndi oli bulungi siri bulungi ekyo oli bulungi okugulu kunzita okugulu kwabaki nafuna accident n'enziramu nempona enkovu neddamu nedduka kati siina buyambi obusente nalina nengezaako bukozesaako mpola mpola nebukkwawo nentandika okuvunda nga siina kyakulyawo nensigaliza ku mbyamizi painikiira nga tewali bujjanjabi bulala paka mwene embeera ndukidde okkula enduulu nsaba obuyambi ate mbadde nakatuka wano ne bangamba nti kintu just kyakusala busazi nedda kikyekyo boda wali ovuga bali bakuvuga nali mvuga obadde muvuzi wa boda nali mvuzi emu just nga onosawo omuntu boda nti ngenda kawe busega gwali mwaka ki wayiseewo n'emyaka nga etaano nempona twayise emyaka nga etaano naye kati kino ekiwundu okudduka nafuna site nga bamayo nga baana ate tusiba nafuna site nengenda nenkola kati olw'okukola ennyo engeri gye yali nkubyemu okuva mu joint nekituka wagenda ku site ogenda kukola nokola yogenda kwenyo nenkola ekiwundu nekitandika okuddamu olw'okukola emirimu egy'amaanyi nekiddamu era paka kati essaawa zino bwafuna accident ku boda wafuna bufunye pain killer by then nagezaako okwejjanjaba bwo obusente bwali bukyaliwo nempona awo kiwundi nekidda kyakanziramu buzzi nga tewali mulimu gwonna gwenkola
mbadde netikemera okukubonga nti kule mmere solofuna ekyokulya nezugula ku buddagala paka binatuse akaseera nemba nga sikyasobola kuva mu kifo olwe nekyusa obulumi buneyongera bweyongezi nemba nga sikyalina kyensobola kukola kimpa kyakulya doggula ka painkiller kanyiza painkiller mbadde nsaba nsabe omulimu gwo before nga tonafuna that accident gwali ki gwali era gwakola okatale gwali gwa kutunda ngoye ludawa kutambuza butambuza ngoye kutambuza ngoye mu kitundu byakweyiya kutambuza ngoye engoye neziggwawo kapito nabanga nimbanga sikyasobola kufuna wenzija kapito awo nentandika okukola gwensanze waliwo kisaite ekirabise nengenda nenkola era nga bwomanyi omuntu akola buli mulimu oguzze asobole okubaawo kati nange bwenali kakati watuka ku point eyokuba nti ekiwundu kiddamu abantu bobeera nabo tebagezako kuyamba abantu bembeera nabo bagezaako kyebabadde banyambako nti oba njagala kyakulya ku bantu nga bataano era muvaamu omwakingulira bwe batyo kati ekikwatagaana obulwadde ekiwundu nibakola ki ekikwatagaana obulwadde mbadde nnwana bwe nfunayo omutwe anengera nengula ku mpeke nemiramirako era nga bwe nakolanga naye nagenda okulaba nga kyeyongera bweyongezi embeera entabukako newajjamu n'embeera ey'obutakola ey'okutuula ewamu nga sikyasobola wadde kusituka kati abwo ekimu kyonna nekizikirira kati ekiwundu bwe kyaddamu wagendako mu ddwaliro ne bakiraba oba just gwewewa treatment ng'omuntu nagendako mu ddwaliro nebagamba batya ne nkiraga omusawo ne mbuuza omusawo nsobola okundwesinga naŋŋamba okudwesinga kyetaagisa okusooka ne tumanya bulwadde ki obukuluma kuba kati nga bungambye nti kyaddekovu yazzeemu buzi tomanya waliwo obulwadde obwakisindisi naŋŋamba asobola okundwesinga naye kyetaagisa okusooka okugendako mu ddwaliro nangamba nokungamba ekiwundu kyo kidwesing ogula okwetaaga gumu kitundu buli dwesing anze gwagamba ogumu ekitundu abalala gye bakabira emmere nze nkabawo painkiller nga sirina kyeyinza kukolawo so ogumu ekitundu ogwabula nokomawo notula era nga sikyasobola kutambula naye yakugamba atya yakugamba ekiwundu kiri ku stage etya yaŋŋamba nsooke ŋŋendeko mu sikaani nga sirina ssente netugezaako nnoonya ssente awo abamu be nagambako ssente era nezigaana nga mu butuufu sirina kyenyinza kukola kati mwali munoonya ssente za sikaani mwali munoonya gumu kitundu guli we yakugamba eza sikaani kuba yaŋŋamba ye tekirina kyekiyamba okujjanjaba ekiwundu ng'ate tamanyi ekiwundu kiri ku ki bulwadde ki obukiruma obunnuma ye ng'omusawo aba yeetaaga okusooka naalaba obulwadde kivudde ku ki bwe balina eddaga eddayo teryetaagisa ng'ekiwundu tekinaziba alikozesa asobole okugobamu obwo obulwadde bwe yannyonnyola bw'atyo bwe yagamba bulwadde ki teyabumanya era nokunkebera teyankebera yaŋŋamba kinkakatako sooka nemmanya eggumba ddamu musikaani bwe ŋŋenze musikaani baŋŋambye ki baŋŋambye mulimu obulwadde obulala bwonna oba kiwundu buwundu mbuye ng'omusawo tamala gavaawo nandwesinga budwesinzi paka kuwona sente zange abaalidde zaabwere oba bulwadde era mukiba kigenda kuddamu kikole ki obulwadde bukyedde bwe tubadde twakatuuka wano tukusanze kino omuntu akitunulira akiraba nga kibanda kibalagiramu film nga ate mu kaseera kanino ketulimu ndowooza bye bintu ze bizinesi zitakyakola bulungi nnyo omuntu yandyebuuziza lwaki sempi gya tumusanze mu kifo ekifaanaganako bwe kiti kati omuntu bweyebuuza bw'atyo aba mutuufu kuba kali akasembayo eri keke munsanzeemu waliwo omukazi yali afumbiramu mmere oyo mukazi namutuukirira nenjogera naye bulungi n'akampa
afumbiramu emmere ng'okugulu tekunatuuka kwesitenteeru afumbiramu emmere bwanyuka nensulamu paka lyatuusa akaseera ne mulemerera ebyokukola ki ebyokukola nangalaba tebikyatambula awo nenkasigalamu naye namugamba sinawe embeera sinawe nyinza kusula ate buno obudde asirikale bakwata ekiro nyamba nampuliriza. But today came my bigger. What time was a cooking way? If you said, I'm a time is a main way, that was your surround. I'm not in surrounding Mukwano Gwang. What is an important thing? I made up to nature. Yali are made up to nature. Yali are border. There are no good time to go to Jokube. Yali and Suza was Suza. Nimbali Amitwaro Munana. Nga wemba mfunyeye vidi solo jimu wakale nga solo mbuye ambaye amba konga njenyamu kasente na ye sima ina jehalaga ya vula uvuzi na masimu gete gali iko nengende wala andirodi na ngamba kwa siku pangu sangako nyumba singeva deyo yonti goa sasula sente oboli ya kunyanju yanti muwe ila mwena chokula antu mtovea na testegizanti wajamenye kufuroku wa ya gala mungoi Randio dinagana. Na waita wikisebe inagendo ukudayo. Nge nyumba ate mulimu balala. Neba ngambe vintu ya janabi tuwala. Yali mkwano guangu, just mkwano guangu na gama. Nti ndase bangali ya mezi nge bidi ya satu. Na ngenja kuba mfunye kasente mpangise nyumbe ya. Neto kilizi ganyo. Kati kwekutani kukujo kubeira wano. Nenga atera ne muno nali manyikidwa kuba mu kitundu mwempanga alidde okay wano katwa kamala obanga ki kuba mugoko biri kuba mugoko biri oburende bolina omuntu yena yandibadde asubira ncho oyino kubera mu kifo ekirabika obulungi ekifo kiyonjo Ekifana ekiba nti si kya bbeeyi nnyo nnyo naye abantu balina okubanga bayonjo. Naye omwondabyemu ttaka oba kakapeti oba biki abateesendye kubeera muntu alina obulwadde ofaanaganako bwe butyo. Ewammwe baakugobayo. Baffe tebangobaayo naye. Yogerako nnyo. Baffe tebangobaayo naye ate nze sirabanga ku kitange n'amawulire ge nafuna yafa. Tolanga kutatawo? Olina emyaka emeka? Emyaka abiri mwena. Abiri mwemeka? Mwena nakula ne mmange. Ate ne mmange naye afa 27 December nga 14. Maama yafa mu December 27. Ebukojja ati abantu bo outside ya mama. Ebukojja twakula ne mama twali abaana babiri. Naye nga buli mwana alina kitaawe. Akataka kuyatulekera ku yali azimbye ne tubeera watandika okujja ne Kampala okunoonya ku ssente nga bw'omanyi akataka ne bakatwala ne bansibako ne ku immunotespas ku ttaka erya maffe lyalekawo ku ettaka lyaba teffe twali bato nga tewali ayinza kugamba nti nze naliwo kyali west ne west era mbutuufu ettaka lyaffe nga taliwo n'akayumba akaalimu ne kakoonebwa nsalawo kanzigye Kampala nnwane n'ensi bwe binaagaana Katonda yamanyi Saidi ya maama abantu abatwala ettaka eryo bali baganda ba maama walitwa bamanyi nalimba manyi n'ate oli bwavaayo nga be babakuyiza ne bagamba ettaka lino maama mwe twali twamuwawo buli kuzimbawo engeri gye yali omukulu oba tolinawo wakanira Nkitegedde nti oyinza obutawakana naye kyenoonya kye kino nti okusanga ng'obeera awo nga wazaalibwa well bazadde bayinza kuba baafa but kika tekisobola kuggwayo kati eneebukojja eno bo tebamanyi bantu eri maama gye yakuzaala maama yali asuubula eno engoye era nze maama yaŋŋamba yafunira olubuto n'angamba taata nga yali ayitibwa Sempija Alani
era kwe yava okumpa erinnya eryo kuba naye siina taata mulala naye siina ki kati tewali amanyi taata gye yali abeera adde nomuamba maama okutuuka okunyumiza emboozi eyo nga takulazeeyo wadde nti ono muganda wa taata wo ono ssengaawo oba okuli obuwulizi nti kale ku kyalo nga ye tunabeera ku kyalo okuli obuwulizi nti taata wo bamuzaala eri nanti twali tubeera wala yandibadde yandagayo kukwabamu naye twali tubeera wala nnyo kaseese still tukyali ku ekyo abantu bano bwe batwala ennyumba yamwe ettaka lya maama tukkiriza nti oba abaoliawo famire baali bamwadde kubeerawo obubeezi teriyo anko yadde n'omu oba muganda wa maama n'omu toyinza kukwataganako naye bonna bakirimu bonna bonna bakirimu wasalawo era oli mumativu nene embeera gye wasalamu okubeeramu nene embeera gye ndimu sirudde nga njirimu embeera njirimu lwa bulwadde naye nasalawo ne ŋŋamba so musi babiri abava ewaka oba abeesonyiwa ekintu ne bakyerabira ne banoonya obulamu obwabwe katonda n'abayamba nekikwatayo nga bwe babasuubira nange kye nasalawo eŋŋamba engeri gye ndi omulamu obulungi abaana amanyi basobola osiika capati basobola okukola emirimu gyonna no saving ayo 10 lyo ne ŋŋamba kankole ki kambiveeko siina gafa n'ogamba nti nga bwe ndi omulamu nze kankole ojjako okola ekiko ekikyo bwe nkitegedde era bwe kiri nga omaze okuva ku famiry wayitakoko mu mbeera endala esomozebwa before nga tonaba kufuna kino kizibu embeera nagiyitamu embeera nasooka oyitamu yali yakubanga siina gye nsula nga nakajja era nabonaabona nnyo ne mbonaabona nnyo naye nga ndi mulamu bulungi ng'omutasa akitegeera nti siina wakusula ogambye maama yabazaala abaana babiri owokubira liruda owokubiri yali akolera eyo ewakaliga kasimanyi nabimukwatako layini yange yaggwa ne bwengezaako nti asobola kumanya bimukwatako kati teyafaayo okunoonya before nga tonaba kuluzinga layini yo mwali muli intach mwali mukwatagana njagala ombuulire ebbanga lyoŋŋambye nti lyomaze nga oli mukantu kane eno oli mulwadde obulamu butambudde butya paka kati obulamu bwo butambudde bubi nnyo simanyi na bwenza kikunyonywa n'okitegeera bulungi nti bubadde bubi nnyo kuba ekyokulya lutalo egisita asobola kutambula ne bwe mba njagala lizzi ne bwe mba njagala ki kyonna lutalo lwennyini painikira nsaba busabi kati ngaawo we bayitawo omulimu obutuli maaso okulawo munemuyita bw'aba ayinamu 10 n'alumpa bwaba talinaamu kakyatuuse ne ku pointi egamba nti ne mba ninamu ze ninamu kaliga ninamu 10 njagala akakomando oba amazzi nga ne bwe mpita omuntu amanyirawo yagenda kunsaba ssente natakola ki kati ekyo nakyo obuzibu nabo bwalabise naye ng'embeera ebadde mbi nnyo otuula otyawo because kireka kitutta ebbanga lwaki wadisaidinze kati nogamba nti kanoonye omukyalo ono omuntu yeyaza nakugamba okikoze oti pulogulaamu nazirabanga awo kyenakoze nafuna omuntu nemugamba namba onfuna enamba ya delta tv newayitawo nga wiisi nagenda okulaba ng'agindeetera ne ŋŋamba kangezeeko wano era ne nfuna n'ennamba endala ezimu nazikubako nga teziriiko ezagundi zisitesonis endala ne bampa ne asimba nayo teriiko gamba ne nfuna omukisa ng'ate eyo gye bampadde kweri
ebanga lyo tutte kubanga ekirowoozo bwe kijja ebanga lyo tutte lye mabega waliyo inayo kesuubi nti wadde nga sifunye bano bantu ba TV waliyo inayo kesuubi eddala because nga kyentegera nti essuubi oba oliawo singa lyali teririiwo nga mati oba wandibadde oba oliawo watuyita dda waliyo inawo woolaba ng'ogamba nti wano ninawo essuubi kakati naye nti kulemera okukunga eno embeera emaze kukyuka nga nsulamu ako akayumba ng'ekiwundu nkiina naye ng'ate nkitambuza okugune kutuka okuzimba ne kukoma eri naye olwokutambuza nti kulemera okukubo nenfuna mwezi okukola ki ez'okugula eddagala awo nga nkyasobola okwegulira eddagala ampadde ebbiri ampadde ettaano nenyongerako mpolampola nengula eddagala nga bwe ndyako naye bwe naabye ng'embeera ekyukidde ddala nga sikyasobola kutambula nga buli kye njagala bwe mba siina gwe ndabye ayita awo bwatyo kimusaba nengamba n'embeera gyendaga gye ntwala tewajja kumbeerera walungi naye ngattako n'ekyokuba nti buli ayita awo bwe muyita nti sooka ojje nsaba kunyambako ono akubayo erimu bw'amanya nti amuyita ali omwo mu kayumba amanyirawo oyo agenda kunsaba ssente naye embeera nejja naye nenjiraba naye nenjigumira lwa nsonga yalina obbayita anajja jje anampa olukumi alumpe kubabe ngamba nti kati sikyayita yadde muntu n'omu era mba ngenda kufiira mu njala awo nenguma nakyo nengamba nayitawo nemuyita n'atunula eno bw'aba ayinamu nga wakisajja kumpaayo bwasooka ngulayo bennikiira ngulireyo anaabyeyo embeera bwe yazze ekyo nenkigumira naye ekyobujjanjabi sijja kulimba nalabye nga sikyayina pulaani endala okuva wenava wali ku kkubo ndaba nga sikyayina maama baali bamuyita ani baali bamuyita Nankabirwa Juliet nga zaalibwawa saidi zeye kasese obulyanga ebintu byataata tuyagala kumanya because ondigambye omuntu yenna oba oliawo akumanyi oba yali amanyi maamawo ng'oba yafunewoko ku mawulire agamanya taatawo ng'ogambye nti bali bamuyita sempija ne Brian Alan taata bali bamuyita sempija Alan luuya tewandyetaaze kumanya kikaakyo nakyo njaga okimanya oli muvubuka wangamye emyaka 28 abiri mwena waita nato wafunayo girlfriend namufunako nekiba kitya girlfriend namufunako naye tetwasobola kubeera ffenna yali nkola safari amusindikira ssente ne batubanja emyezi esatu nga nange sente nninzeeko obulinzi mukama waffe atuwe mu by'okuzimba ebyo twali tufunye safari nemusindikira emitwalo 21 nali nfunye 27 nemusindikira 21 asasuleko emyezi ebiri 14 omusanvu agusigaze kubanze naye nkyabeerayo ddala kumala omwezi nga mulamba nagenda okujja nga sente ze namusindikira nga wayiseewo wiikisi nga 3 nga sente ze namusindikira ze yakozesa okupakira ebintu ebyali mu nyumba byonna nomala n'obivaako namunoonya nengezaako nnoonya nambivaako nenga katonda bwali bayagadde nja kuddamu okay mu mbeera gy'olimu mu mbeera gye tukusanzeemu kasooka embuze eno smell evamu ekigundi ekiwundu evamu kiwundu olwokuba nti tebanaba kukikolako tewali treatment yonna yonna gyonna adde n'akatono njagala obuulira abatulaba kiki kyosinga ddala okwetaaga abakuyambeko byeneetaaga okunyamba bingi abandaba naye ekisinga byonna kati essaawa zino bulamu saawa zino ekisinga bulamu kyekisinga obulamu bwensinga okwagala n'okukola
Denemba sinaona bulungi basobola okutandika okukola naye essaawa zino sina kyenyinza kwongera ku kino ekiwundu. Obulamu bwa sempijja kati nze atudde wano zayinza okubulira obulungi naye gwe kyolabyekomulabye bulabi kati nze amuliraanyiza amanyi bwe mpulira era oba nga tolina mutima tosobola kutuula waneno waali wabula asaba busabi gwe omulabi waffe ali eyo omuyambeko afune obujjanjabi ekigere bamugamba kugenda mu sikan ddala balabe kiki bagenda okujjanjaba eza painkiller panado taziina asaba busabi ekyokulya asaba busabi buli kimu asaba busabi njagala kutegeeza nti omwana ono waasula olabyewo bulungi nnyo kusobola okubeerayo n'ogamba nti nze awo sisobola kukola ki kusulawo naye nga bwe nyinza okukyogera nti gwe tosobola kusulawo bami n'abalala mbeera naye awulira nga tayagala naye ate embeera weekoze ki weemusindise okola ki okwebaka oyagala okuyambako omuntu yenna oyagala okukyusa obulamu bw'omuntu ng'oli eyo kekaseera ate bw'oba nga toyambanko oba obadde oyamba ebbanga lyonna tutandikire ku sempijja tusobola okukyusa obulamu bwe nga tumujjanjabye tusobola okukyusa obulamu bwe nga tumuwadde awantu awalala w'okubeera mami najjanjabwa bulungi agambye okukola kyagala ddala okukola ate yakole ate atetenkanye gwe ali eyo ng'omulabye wali omulabye ka wantu wonna wali omanyi maama we wali omanyi taata we n'ekika ki naye nakyo era akyetaaga naye nga bwe tukyali puroguramu ebintu bizibu tugenda kuwumulamu bwe tuva mu kuwumulamu wano we tumusanze okusomezebwa konna wakusanze waliwo abantu bona nga abawangalirawo oba ababeerawo waliwo abantu abamulabye okuva bwe yalwalira paka kati bo bakyogerako ki embeera ye bagiraba bitya n'ebisingaawo tugenda kuba nga tubakuletera mu kitundu kyaffe ekiddako wabula essaawa eno katugende mukomukumulamu tovaako Ogwali omusulo. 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 Ogwali omusul